chuka mubulamu bwa bulijjo kyokka abasinga okukosebwa be baana abali wansi w'emyaka 18 abasangibwa nga basoma banu abamala ebbanga ery'emyaka 2 nga bakuba misota ku byalo newankubadde okusoma kwaddamu kyokka enneeyisa y'abaana abasinga teyakyuka era buli lwe badda mu luwummula ebikolwa by'ebimu babiddamu okuli okwenyigira mu kumenya amateeka okwetaba mu nsonga z'ekikaba n'ebirala Embeere eno yewalirize ekitongole ki Uganda Girl Guides okutandika okutalaga ebifo eby'omugotteko nga boogerezeganya n'abaana bano era bano batandikidde kawempe mu zooni ya Kisowera. Yekiva ku nnyambala gw'otugamba nti babakuumira nnyo waka. Mu kwogerako n'abaana bano okubadde abawala n'abalenzi boogedde ebirina okutandikirwako singa babeera baakubakyusa era bano bongerako nti waliwo ne bannaabwe abayingira obubinja obukambwe okuli Kasolo Group ssaako n'obulala. Polisi za wano, polisi zonna ezitwetoolodde ziri mabega waabwe abasinga babakozesa n'okubakozesa. Ne naloopa ku polisi nti nze mmanyi gundi oyo namulabye ng'akola ekikyamu. Polisi yenyine ejja mugamba fubo olabe ng'ozikiza oyo kuba yagaye okuvaako obuzibu gwe ogenda obutagera mu kkomera so ajja kuyita emabega ajja kukola ekikyamu. Abaana bano bagamba embeera y'omugotteko erimu ebirabu by'omwenge okubabeera okumpi ssaako n'ebifo batunda ebiragalalagala abamu ku bo kye kyabawaliriza okutandika okubikozesa. Baali bakozesa enjaga nga bakoleeza nga bafuuwa. Wabasanga nga bakikola? Yes. Kati nga gamba bwaginye mukoleeta? Ngagamba Jesse aomba bene stresses kati ngoli wabinywa ngayejja ko stress amuliramu namuwasente kati mukumuwasente namugamba encho mani jangwe wange nda kuwasente endala ziri muki mukabada namutwala namuyingiza namurepingire boy no kweyonja okujambantu kati abamu mufi tetuwe ana sente zigule ebibe tuina kwesa kweyonja okugezanga sheva ne pads chemba dengamba. Abaana ab'enjawulo babudde ebisomozo bye bayitamu ssaako n'embeera ebawaliriza okubyenyigiramu era wano ababanguzi ab'enjawulo okubadde Joan Nakawuki ne Sophie Nabbale baliko amagezi ga bawadde. Basinga kweraliikirira bannaabwe kubanga mulimu babuyita clicks group abamu balina ebiso bafuna bannaabwe ne bakukijanga kirindi ne kikugwira ne kikwatakinga kubanga ogenze okukola oba balinda obudde bwe buti obw'olweggulo naddala abawala ne bakwata ne bakuba bagambe bafunye obuzibu ne poliisi tena kyebayamba kubanga poliisi ekolagana ne bano the law breakers bennyini. Naye tuyogedde ku bizibu byabwe bo bennyini ne batuwa solution era nti tusuubira nti luno lwe tusoose okwogera ku bintu ebibanyiga eno wansi mu ghetto kubanga mwe bakulidde. Akulembeddemu ekitongole ki Uganda Girl Guides mu kusomesa abaana bano Kathy Nakazibwe agamba nti enneeyisa y'omuggalo gwa COVID-19 abaana bangi ekyabalimu naddala abo abawangaalira mu bifo by'omugotteko. Olw'embeera eya COVID weyaliwo yaleka ebintu ebisomooza bingi mu kitundu kino era ebimu ku byo abaana b'omuno bangi bakozesa ebiragalalagala. Twogeddeko nabo leero ne batugamba bakozesa ebiragalalagala. Abakulembeze mu kitundu kino okuli Esther Kyazike ne Ismail Nsubuga bakansala abakiikira ekitundu kino bagamba nti obumenyi bw'amateeka bungi mu kitundu ssaako n'ebiragalalagala nga kirungi okusomesa bamusaayi muto akabi akabirimu kubanga akaakyama mamira bukagula kamenyeka bumenyesi. Ekitundu ekisingako obunene kya bifo bikyakalirwamu. Ebifo ebikyakalirwamu ate nga biri ku mutindo ogwa wansi ogutali ogwa waggulu. So ensonga y'okukozesa ebiragalalagala tesobola kubeera wala nakyo olw'ebitamiizo ebitundibwa ate nga mu bitamiizo omwo waliwo n'ebitundu ebimu nga bitunda amayirungi n'enjaga. Tis silent twafuna abaana ab'obulenzi abayingira mu mbeera y'abashuga mami nga banoonya engeri y'okwebeezaawo. So ekyo nakyo ekizibu twakiraba nnyo n'okuba nti abaana baffe abavubuka tebalina nnyo we balaga kubajjanjaba. Amalwaliro gaffe gali wala. Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuze.